Wow, awali Yesu buli kimu kisoboka. Wabula olunaku olwaleero Bobi Wine asabidde ku St. Augustine Catholic Church Mbale. Naye muganda wange omanyi ebiweebwayo Bobi Wine yakutte munange ate ekibbo wali okutambuza mu bantu wali bannange. Bobi Wine abadde ambo nnyo nga bw'okiwulira munange, abadde happy kosa n'abantu bamusanyukidde munange ate omulabako mu kkanisa. Esayidi eno bye ngenda okubeera nga nkutuusaako maaso awo nina munange ate King Saha kosa ate ne Palaso beeguddeko munange ne Tom D. Bampita Geminati nsinza ku Geminati Yugi, wabula kantandike munange ate ne Bobi Wine nga bwe mbadde nkunnyonnyola munange. Bobi Wine asabidde ku St. Augustine Catholic Church Mbale. Wabula wabadde nga tannaba kwolekera munange ate mu campaign ze esayidi wali Musolooko kosa ne Bulambuli. Kakati nno wabadde nga tannaba kwolekera eyo, asoose genda munange ate mu kusaba ku mutonzi era nga boogezaako okulaba ku bumu munange ate obutambi obadde bukutte omubabiro. Bibadde bitya mu kyaki kansoke nkuweekokko ng'ali mu kusolooza ssente zino wali mu kyaki. Awa yakunoonya ssente pulezidenti akikwatira musajja wattu twagala ssente baabali eri bambi n'agenda yuli twagala people outside, please, we're collecting to fill up, please. People who are outside the countries overseas, thank you very much, brother. Please don't be left out behind, don't be left out. When it's no time for photos, collecting money. Put the phone down and you take money from the pocket. Thank you very much. Let's clap ourselves, please. President yokuwanga tuna president kijja kweyagala nabwe baba. Collect the money there, please. The money is there. More money is there. We shall not collect the money. What is the revenue? One hour. In a serious shop, by the way. Thank you very much. Thank you. You can fix the machine now. Thank you. The woman is coming outside. Thank you. Omukulu munange ate Bobi Wine bambi abantu babadde happy nnyo okumulabakoko mu kkanisa eyo kosa ne kyabadde akola muganda wange wali ate kisanyusizza nnyo munange ate abagoberezi b'omukulu munange ate Bobi Wine esayidi eyo. Wabula nga nkongeddeyoko nja kubeera nga nkuwa update yonna enafaayo ku mukulu munange ate Bobi Wine. Nkongeddeyoko King Saha lunaku olwaleero asiibyekokko ewakaawe wali munange ate Nakawuka ekibadde maka ge. Omanyi King Saha alina ekifo bwaguuga kirimu buli kibala kyonna kyasobola okwetuusaako nga emiyembe. Olunaku olwaleero ekibala kino eky'omuyembe nga boogezaako okulaba omuyembe gubadde gwengedde, actually kubaddeko ezimu egibadde gyengedde era nga boogezaako okulaba bannange abadde happy nnyo ng'ali mu kunoga munange ate ekibala kino eky'omuyembe. Kasizoni nga wokalaba guno gwa gulipotinze ku ddute nabisimba nno nga asaaga naye boye onaabawulira yeetaaga salira Munange emiyembe girimu ebika bingi naye kino ekika kyo nkyerabidde.
oba kika ki osobola okomentinga awo, naye nga ye muyimbi muna ng'ateekenga essaha bw'atyo bw'alabiddwako. Wabula nga nkwongeddeyo Paalaso kw'ossa ne Tom D beeguddeko muna ng'ate Samuweya wano babaddeko ko mu kifo ekimu. Paalaso kw'ossa ne Tom D babadde beeguddeko. Jjukira nti nno nakutegeeza ne nkugamba nti nno omuyimbi we yeegwako ne muyimbi munne, oba for example ng'omulundi ogusoose munna ng'ate tuvaayo ne tukulagako ebigenda mu maaso ku baselebrity bo. Wabula ky'olina okukola kusigala nga weekuumidde ku Jaminat Yugi kw'ossa okusubscribinga, ojja kubeera ng'ofuna obubaka obukutegeeza nti nno kaakati nno waliyo munna ng'ate vidiyo eteereddwayo. So bwe nti bwe nkoze ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo n'ebirala katono nnyo bwe nti.